Alright, tutuno tukomyeo na kazanyo cafe akaple Lotto ngabo tulaba wano kazanyo karungi nusu lukumi woka okayingira okuwangula jackpot ngamu nafe Damulira Lawrence bwe yawangula jackpot yewedde kwe kuteka ne jackpot eno endale empya na yebo bato nazanya jayesi muyonkulagire bulungi okazanyo tira tiketi za fe ozifunye otya mobile money tugulirako tiketi za fe Airtel tugulirako tiketi za fe Mcash ne Paywe tugulirako tiketi za fera buli wogenda eno gura tiketi omanyanti oyimiri oyingiride kazanyo kano ako kuwangula sente okuva mu play Lotto naye nga tetunaba kakunyigira tuina bannaffe abakakebera ne balabanga tewali nnyo bukumpanya tewali bukuse era tetubba nga webali minizili bavawa mu grand and noble sebo mbadde nsaba nkubuza amanya gaffe amanya ganze pa Ronald. Ronald wakebedde obupiira bulungi esebo mashini ya feri nnungi likiria otukiriza tuzanye tugende maso omukuru bwagamba nti tugende maso minizi nti yatuba tulino kanyigira tulabe ani omuwanguzi owona ku olwaleero okuva mu play Lotto jackpot tugende maso checho nga mashini eri redde yatuli mu kazanya mpira ogusose gwi number 45 Ogo kubiri kuri 32 mashini ebalo gupira wetegereze pira ogo kusato guli 16 awo bero tani sokuwangula kaso pira kusato wabula viso tiketi yo wabula viko vuna sende zibampu kilibunyo wabuta anuzo zezo pira ogo kuna Number 8. Mubula viko mukaga buwaronze jetuita jackpot. Ya sendeko kukabaka yuno kuwewa. Mpira ogoktano number 7. Kubuzayo mpira kumugoka jackpot ya rabike. Mpira ogusembe guli 27. Namba zino kanzi kudire mbelebe standika mbuto wazo. Namba 7, 8, 16, 27, 32, 45. Kansubire nti wete girezo pira wafengeri jebu tambu demu irabu liinde kusimu yo. Mbuli yaka message yo manya manya nti kebira bukebe zorabe chiche chiri yo. Deni tugende maso na kazanyo kafe. Irambe baza mwena abasobu doku zanyanti. Akazanyo kano karunji nyo iramwe baroka yingira. Play Lotto is changing lives.